tozo gira byeko KFC Emma wajire KFC eh fenatu je sebo yancha ya toyogera bya KFC budde buno nalemero di delivery nga mu budde nendo kudda moku besimu nga na wali wabaji muwadde nga blocked I failed to deliver. How much, by the way, how much is KFC said that Yari agala kebi chitundu, simanyabu chicken wings. Kati, KFC said that chicken wings. Thank you very much. Chicken wings for KFC. Yari agala. Then you go to Java's and get them. Yeah, what was it? Simanyabu chicken nana. Nemuga, you're the one slice. Umbulokinga wala mtuwale bidi muka nana. Busijin. Genda. Genda. Yari nafuka mbiya, nemuga mkona tunda webali. Kukone zaka za abamaru. Akali omulamu gwa fe munange omwana wabuwala yafumbirwa emyaka 8 emabega naye awuli abimutamye omwami yaje wakana akyala ewasenga bazadde be senga yaje wabazadde abagamba kabatikoere watata ngomulembe guno weguli mama abayo tatabeerewo bamulabe rumu ate bagende bakole batandika obulamu we bagenda okukola of course 8 years mwala awuli yabikoye. It's not what she expected in marriage. Waba mugamba obufumbo sanyu. Waba mugamba obufumbo mbera musinika amanyo bule kisera. Kakati munange chechi mukoyeza tebacha ina sanyu bonna ababiri. Buli omwali bibye. Busanga besanga bawe tamugamba akonti munaye plan yange ya kino. Okitegeera. Mwala agamba. Yomwami alaganeta wali sanyo. No, anti kati mkankuwe mwala echa agamba. Mwala ageza ako. Manyi wala abawala baba chala. Nga wabano omusajja aga wala mbuchuke. Taka miaka mwala mwali mumuzigo. Taka miaka mwala mwala mutabuna chuka ko. Kati mwala ageza ako. Na abu uza gayo. Chichi plani chi. Gaya mgamba it's okay. Mgamba tuzimbe. Tuja ziba. I'm not ready. Ochitege netaka. Baina wo omusajja ya gule taka. Atuwa mkaja tegea tanto omusajja ya gule taka. Ba mugamba. Ntimuna egundi yaguze taka. Omwala yagamba abikoye. Tala bantu ono mukwano gwe. Atamugamba bichibi genda maso mubulamu. Muto wali sanyu. Ona kuma obukumi kunaba kwebaka. Yagenze ke wasenga na mugamba sengomanyi. I think ndi mchifo chichamu. Senga na mugamba nedda. Ojaji nze miangu. Miaka 8 kumpi. Anagende wa mamu manye bitabita ambula. Musaje ntetuna chetugata kukubula. Munga ye na msanga bituchari. Ndoza ndi mchifo chichamu. Mama na mgamba neta. Dayo fumbi. Katia mwana ya gale. Abikoye. Agamba atambula veyo kasaya ugede na bantuba. Nebamula ganti dayo. Oba. Asigaleyo. Abede mbufumbo. Obutaina jebulaga. Ono mwala limiake me. She's around 28 years. She's 28. Yes, baba chali mwemba. Ne achali mwana mto. She's young. Wali weka data tso musiku. Te wali, ekikulu kya kizibu kya mwe. Wali weka. Katuna ali Katson sirika katuna. Edison. Sebo. Ne madamu shalo ni mbala musiza. Ne bali tuwe. Mukama, ne baza nyo. Atuwa programu yo Mr. Wafi, mukama wafi. Focus. Mkama mongere mikisa. Neela ziza nyo okulava anga omula mungu na kukilo kumanga kuguli viza. Neeli nungi yeligulemo ulemo kuhiga ule mbuli kumucho na. Neenga sinaba kienda kumula mwa. Ndiyaga la kujia nkubile kujia wange. Nkubile kesimo. Wawwe mizere ni mbuwa isi ni mkaka yebuwa isi wana. Ndiyaga la kujia programu nyingi. Atala vinga atafa embele gendo kudamu. Mwa isa yalimu entaro nezi genda kudamu. Wanga, wano vingi. Ama uli ganja wanga mwe na ye agafuru nyoko. Na ye agategele. Kwa mwa isa, efuse mwa isa mpaka. Kale, tuja mtengeza. Atele tayagala zekoreki. Bibirewo. Kale, tayati. Na nile kumula mwa. Mwana mwa loyo. Yete nezengo mwa. Wao msajia yena yena mwulava akwe wogumita kuhuli ya vigenda mbasa. Kanya mwetoliki. Toili vopmeni. Na kwe figa. Na hivyo anaa mwano kwe teneza. Wao msajia ajia kumwe figa amuhuli ya kigenda mbasa. Kena sende zigia nezibula. Ya. Yeah. Lewa ya gama ya uli ya gure taka na hata mugamba. Hatigwe ni oteka kwe teneza. Gwacho msajia yonu tangamba. Aganya kutunuri ya nyo. Kucho msajia tanda tako. Kwa tagata kuhu, nwaki ya somo lulipa ya taka, ya uli ya mulugambo. Kwa julio,
nyenyini yeteleze eneisa ye enkola ye nyebera zonna zonna omusajja ajja mubulira buli kimu kyonna nsigadde amasawulo bwayise kale tuyanza ne mamusawule bwayise tuyaba tumutegeeza kingi Moses nti omwetaaga ataakunoonyeeko mulamu ayo agamba nti omuwala ayinza okuba yebuzibu yeetereeze bannange temujajinga nnyo muwala ono emusaagadde bibagamba naye omuwala ono sisuubira nti ayina ekizibu yeye teyeraba munti waliwo kyatanaba kubanga ateleza bulungi omusajja wabamanyisiza bannange mwebale kutuweereza era fokasi ebeerewo mukama omukulu addungwa mukama amuwa omukisa amina naye nze mbadde nuulira omulamwa guno ntuulira ngulaba bwenti nti abantu omukyala omwana omuwala ono yayagala omulenzi naye ng'omulenzi obusobozi butono obwomukwano ogwabagatta baasobola okubeera awamu naye nga embeera omulenzi okutegeeza omuwala nti sirinaamu kennira kinga kizibu nnyo kaba amutambulizaawo bw'atyo nga bw'alaba nti ani yafuna omulimu ettaka bwe lira nga jali yali mugaba bugambi nga talimulaga nga kotiririyo nze kyendowooyo omuwala kyaba akola nti singa naye anoonya akalimu n'akola n'agobera nnyo n'omulimu gw'omulenzi ono gwakola oba afuna kyenkana ki ne balabaawo nga balina engeri bayinza okutandika olugendo olujja naye ekyokufuwa tikiyinza kijja kumuyamba kubanga gyalaga bana anaabagamba nti kiki ekyobutayongerako nkyeeta kwongerako gwe omwongeddeko ki kale nze mbadde ndowooza nti basyomuwala asooka alabe embeera yennyini nga ye gyayinza okutamu omulimu asitule munne bajja kutambula omulenzi basobola kumugamba nti kirina kyennina naye ng'omulenzi mukazi embeera nzibi nnyo baagaliza okutesa okulungi kyonigo wekiwenda tuyanza nnyo mwami joniga ekiwenda ateeseza bwato naye omuwala akola akola omuwala akola omuwala akola bw'oba wagenze mu bakadde basenga ne bagamba kumiikiriza maama wa amaze bbanga ki mu bufumbo sabimubuuziza kati omuntu wagambidde nti yamaze emyaka ngaana nagamba gumiikiriza gw'oli myaka munaana maybe waliwo ekyo kyebayita bantu nti tugenda kulivinga bulamu bazadde baffe bebalivinga not because maama wange wuliriza bamutusiba ne mu mbeera ne batuuka n'otuttirayo wulira waliwo obubonero obulaga nti it's a red flag tulekerawo okufumba olw'abantu n'abazadde si be babeera mu maziga okitegeera we should stop living a life olw'abantu abatulaba Hudson Nedda si yaliyo si yaliyo Hudson mwebale nnyo okutuweereza Hudson ne beautiful wena kusoma yagala erinnya yalikyusaamu yagala lya beautiful mwandiddeko keeki jo keeki weeri njaba kyenyiwa senga w'abaana keeke weeri keeke eyo keeke is available nyingira okwebaza omukulu don peter civil engineer don peter webalimye baidala na focus consulting company okubanteetera sente mu kanyomero kano ak'omulamwa naffe nsobola okuba kusimani yantuulidde twanenyeza esimu kiye ku programu ki naye webalimye civil omukulu engineer don peter era civil tusiima bwongerwa tojjangu mwebala okuba smart you people umach is a black wali waggulu ne black ano wansi so you smart mwebalinyolwa yeddala ensonga yange kiki abagattamu abakyala abaagalana ababiri bwekibanga it was love muddeyo ku round table muddemu nga bwe mwatandika kyokka yabanga waliwo nga tikiri nga kyani bwagaye nga tikiri ku kino nti ayina byaleseba tekiri ku kino about development things ate kino kyokka ng'olaba waliwo ddala ekigaana ekiyinza okutuusa ku muntu okutema ejjambya nge gwe nnawulidde wano mu jjuuko zooni ekatwe mutema gw'omutwe then awanika n'ogamba yes mukama katonda yayakumpa naye era ajja kumpa omulala olaba ddala waliwo ekigaanye naye fnondat nga just lanta kubuulira kibikibala obusonga obutono naye kiyungu fundo obufumbo bulinga kiyungu
muka guvamu na yoko lachi ugumayo uguva angate muka mungi uguinzo kwe tiro kuzira na gumala oxygen no firamu tena wanika uchite mechua angasiche echo tefiri mukufa tefiri muchi kude ukula mtebo mchule manye chetu ya vawa ya tandikira wa ila tutiwa de tusewa kulumu yetu ndede mune nga mune engaji nga mpela wa family member semu yo munti hawa agaliza uzo kwa family member hu nende kema zima ina kwa yari ya agaliza brother we nga sigwe na unu mugambi la kovot it's a yes nuvire nuvire ya jakula wikumba ina kwa agaliza kwa lachi okujao so mchule mwenga mwe mwe so tinge mtu munu mvuli pata na mvuli le nuna kati okula chino kati okula chino kati vite chari uo nso ngevunde wa uogere nga babili moja kulanga mge na maso mwa lo tuweleza zero ni kati ene ntule dabali ku off camera mwena mwena batuwa wali ku off camera kwa nse kati mwuri iyo ese nga wano watu sumezi ni shante tuvala wako kwa mwe wali no mwe wali le dalam kama wawomu kali thank you so very much Roni katende tashamunda bile anja kujanchi mekeki angi laba yo hatu katende ya sembie really okay nga tuma lilizomula mwa we should stop living a life or around okitegeera tulivinga obulamu obwaffe wali ametinga omusajja oyo gwe wamumitinga weka era mwine oyina ensonga zibaki wamufumbirwa waba ensonga ezo zaggwawo ng'oyogeddeko ziganyo kyuka mukwano tambula n'obulamu tububeeramu lumu okitegeera nze sibeera we banyigiriza me I know how to walk away I know how to do my steps. Bonyuma muteka mwina. Yeah. Ono wagulide taka. Nata gamba. There is no communication. But let me even ask you a question. Mchawa wa inakuwa mkwano go. Definitely. So if this man is not your friend, why are you forcing it? Yeah, oshege. Why did he even have to go to your singers, ba mama bo and everything? Wali yongo mutandika relationship yamwe. Ono msata kuwalina. Ajakole vitu wenja ulu. Ngatote gede. So chibeda beta novayo obo jene wange kuba sina chenina ulida ayo jetova mubuto atogwe mu muliro wama ulida ne tutandika okwezi mba buli chenfu nanga chenye kala abako akubira masimba manye omuntu wakubira simu nagamba kantu alo mulamwa guno ku delta yeah. Oba shawo nimbuliza ka abantu nkoze enti akiba kimutuuse wano ebimo tubirekayo okuma privacy y'abantu nga namba jja mutegeera nyo nti egonde asonze ekyemugamba waba atudde ne bawe emirundi jangamba gye yatuula naye ne bigaana sengaawo si agenda okufumba makaago wadde maamawo si alimu si agenda okujobeera eno gwe tuula wansi ogambe be nali njagala mu bufumbo mbifunye si bufunye naye omwana omuwala aguma olwo kyogumirako nze inze nyina ebintu ebyo kubanga sinnabakola kati goza lwaki nyina goza kyogamba maamawo Mama omwana solo mwagalize ekibi. Teri toche singa Hudson. Nga kubana musajja kankumulire. Omani teri toche singa. Nga kubana musajja mu nyumba nga akola bibye nga muli bafumbo nga nawo okola bibyo. Eyo ka red flag. Ena ground mwe namuli byamwe. Wanza bali wabuzibu. Ati kati wabu wasola bugonjola, then they should separate. First sit down. Hey, nga choke denyo, hey. Betunuli de mulie di munda. What if you separate in the name mufuna? Hey, aaa. Choke de soko lindeko. Katukomeo. Mutule mumulabensi. Tovayo, ujavayo ze mufune, ate mumaking. Hala mfajaba mumaking. Nga mwala sobura nukwayo. Siwa mulembe guno. We making a daba sa java mulembe guno. Omumenyo omuzeno, yeye zeno. Akacha. Be makinga.